Mpulira. Kakati njatandika ne kibuzo kya Teo. Njatandika ne kibuzo kya Teo Media, right? Okay. Boba don following ebanga dene. Sikoze charities nyingi nyona ya tenzi koze ne ziguka. So mbadde nja kusaba nyabo. Teo mbadde nja kudambu enti. Abam following nina omwana ali emengo. Osolo genda. Soka kupeji yange osoke ononye stories. Ononye nonya period yeyo pia liwe ya fulumira. Waluwa wana babili. Omu ali ku... Hilton. Yeah, Hilton ya mkono. Omulala ali mengo. Ya, yeah, so bana bafu nabuna. Na ye nangu urusi binso berangu mwana kubidenga. Tuina wazija. Na balala banji. Na inga bote basoma. So. No kongero kwe kula nyango omuntu. Nange mwenyini neta agobu yambi. Nange mwenyini neta agobu yambi. Sina tere iranyo. So, ngenda kuyamba na nange mwenyini. Ndi mchari teyo. Nange ndio mku wabu. Awo ngatubu deo. Kuki yabuziza omuzanyo guno. Omulamwa gwagwo. No nasazeo okuteekateeka ekintu kino. One, okwongera okwempoweringa bannamawulire abato oba bannamawulire fenna emyaka gyange ne generation yange. Nti ebintu bino tubisobola. Ekirala, bw'oba munnamawulire ng'oli prominent bulungi, kitegeeza oyina eddoboozi erisobola okukola naawe ekintu bwe kiti. Tekitegeeza nti bw'obeera munnamawulire reporting abayimbi bokka bobosula na nedda nawe osobola okukola ekikyo ne westula ng'omuntu nawe ate abayimbi abo ne bajja ne bakola batya ne bakuwagira nagetinze shocked okubanga abayimbi abasinga bonna bampereza drops nga bangamba cross tuli wamu naawe oba munfuna. So reason lwaki nategese ekintu kino, one, nange kwedda abulula siri bulungi mako si bwe kiri siri bulungi. Nango okuyambako abalala, ekyokusatu, kwongera kulaga bannamawulire nti ne woba otegese ekivulo nga kino n'ofuna abantu bataano oba kkumi beebabo kikulage wa w'oyimiridde. Ekirala, abantu okwongeza kwekyo, bw'otegeka ekivulo nga munnamawulire olaba support. Mbabulire ndabye support. Nti sometimes obera onogamba omunakweleza akakadde nga alilanda nina gamba sijja kujja oyina akweleza ataano na gamba nze nkuwagidde ku lwobyokola kitegeeza kimpadde nze ekifaananyi olwede kyampadde ekifaananyi nti abantu banjagala. Okay, bwe ngenda ku kibuuzo kya Abe abaliwo abuuzizza ate omukyala omukyala ajja kujja mugamba omukyala mama omukyala ajja kujja nowe waka no ajja kujja ne mutabani wange ajja kujja. So abagala okulaba ku famire yange ne ku sande embeera ye waka ne famire musobola okujja ewaka ku famire mubuze ebuzo njagala kwongerako ku nsonga eyo. Defense in Alan, defense in Abakatu, Alan is a Sidina, and then Brands were by a couple show. The Rabo number get a part of a tender band. No, why your moon? Defense in Abasat. It's a bozo, a chirada, Lazia, then Sidigan. Alan, tell up. Okay. Okusigala mawuli esobola va mawuli kubanga mawuli galinga maje. Osavinga no itaya linga ne basobola kuyita yo no koma ono kola chi. No savinga. Ekibuzo ekirala kibadde kya Lazia. Divorce agenda kubaawo. Divorce is like a brother to me. Divorce oba mwalimu muzanyo oba taliimu
ye mu kintu ekikwatagana ne brand Alan Cruz Devotion alina okubaawo. Oba anaaba mu tiketi, oba anaaba mu kujjamu bannamawulire. Ajja kubaawo. So nali agadde obagamba nti ku kya Devotion ye musajja wange dda nga nange bwe ndi omusajja wa Spice Diana nti oba omulabawo wano oba tomulabawo gwe kimanyi ajja kukola ki? Ajja kubaawo ndadidde. So tomanyi ki Spice kyagenda kukola naye gwe kyoba omanyi agenda kubaawo. So Devotion is my main man, musajja wange mu kariya yange tutobye ffenna. Musajja wange wa ku kido. Kigwe ye muntu gwe mmanyi nti ne bwemba nnemereddwa wa. At least amanyiwo okunsanga, amanyiwo amaama, amanyiwe banziika. Ne bamugamba nti Devotion ala ne bamuziika dda tayinza kubuuza muntu nti ye wa. Asobola ovuga n'agenda. N'alabawo. So is my main man, musajja wange nnyo. So ajja kubaawo. Mu kyonna kye munaamulabamu ng'akola, just n'ajja kubaawo. Omulala? Ate agenda nakuwasa. Ate n'ekirala agenda kuwasa. Otugambye abayivi bangi bakuwadde blocks ebitaani ki kyogenda okuzzaayo etutuuka esaala netukulaba nga batandise okujogajoga kwabajogajoga bakuyimbira ekivvulu ate otugamba bwoti mulina kye mwateeseza mayina kuntu kyagala bintu bya bwereere nabayimbi bakuwa ebyobwereere ita ne bakujogajoga nobaako kyomukola nayogola namuyimbirale ku kivvulu naye kati ali wano akola ki ajogajoga. Ekyokubiri kigenda wa President Sebuya. Business ekwawo. Olugambo luno Sebuya olutandika mu 12 kati luli myaka ndowooza nga 25 okyayiba nalwo. Naye omulimu gulina engeri gye gwonooneseemu. Nga gwe payoniya oba founder waliwo kirowoozezzaako n'olowooza naku ki kye tulina okukola okulaba nga tukitumulayininga n'okutereeza omulimu. Njaga tankane mako. Njaga lokusubiza mako nti abayimbi bonna abampadde drops oba abayimbi abampagidde. They are my friends, mikwano gyange gya ddala. Era kino ekivvulu ndabye abayimbi mikwano gyange nga tumbakoledde nga nabo bankoledde. Sirina ndagaano na muyimbi yenna gye twakoze mbuwo nkolera kino nkukolere kino. Ate sirina muntu gwe ngenda kunyiigira nti bw'atajje kunyimbira sijja kuddamu mukola. Amawulire mulimu nkola mulimu gwange oba nfuna naye just tubaamu just kali akagamba nga bannamawulire nti kale kikuluma ng'oli tazze naye ng'omanyi wamukolera kuki ndagi ayinza okuba yanyiiga naye just nga bw'ogamba nti amawulire gano luba lumu n'omufuna mu koona just kyenyinza okugamba nti naye ayinza okuba nga alina zaalimu naye nga gwe toyinza bikkako naye nga akaseera kakajjukira naye I don't believe in revenge nedda but I believe nti abakoledde abakoledde atakoledde si musango ya okireka bulesi ankusebuya asooke babazi kubaddemu wali eri mako obadde oza nkusebuya ekibuuzo kituufu ndooza mako kyayogedde nange nkiraba sooka economy bwe yakka media houses ezimu ziggalawo kakati nno ekyo nno kibi nnyo kubanga tubadde tukyali ku policies olumu ezinyiga bannamawulire nti article 29 of the constitution etukkiriza okwogera obulungi nga bwetuba tubirowoozesa nga bwetuba tubirabye olumu eddembe eryo linyumirirwa ekyo kibadde tekinnaggwa ate kiri ne kijja kwogatta ne bannaffe abagenda ne batakomawo olw'embeera buli omu nga bw'aba alabe nga bw'aba awulira libadde emirito yinza kugamba nti kiki
na ye ekyondoza control banayate siya just fit chetuino kukola ku diversification kati nga bwolaba ali close nti munnamawulire naye ate nakola comedy we nakola katemba katuino muwagire ate kanaffe ndoza bwetubat oba olwomukaaga oba tusobodde kkola okoze nonnyukako nabamwekozesa okusinga temuli nnyonnyo kusitukiti ku mawulire nti okuva ku makyampa katilo bakuwandika nti oyakolera 8 hours abamu nga bwe tuli banze nina okuva ku office saawa b ina okuwulira muntu nyinyuse saawa 10 nemuzimala kuwera ate olumu okola nekifattayo naye oyinza okubalira ennimiro yo oba n'olunda covid yatuyigirizaako kuba kati tetulina kyakukola embeera weetu weeri kiri beyond our understanding and our resolution tetulina kyakukikolera kuba global economy yafa naffe wenyini economy neyongera okugira kugamba kiri beyond us olaba program zava ku mpeo ku miji ezimu neziggala kugamba nga tolina kyakukikolera okugyako naffe okwebeera mu tugamba banaye tukoze eki ekirala koze ekirala ekitukwatako ngaffe ekirabika tetunaba kuyiiya kwebeererawo ngaffe nti abamawulire olaba abayimbi bali tebakolagana naye ssebo kati bakolagana okusinga wekyali naye kati ffe oyinza tusanga munnamawulire alemedde ku munne ngamufiirako ngamukolako olugambo ng'afa naye nogaba bannange nze nyina nange ojuzi ebintu baba banjogerako nolaba amawulire akukubira essimu waliwo tv emusijja gyogera giyamba gyongerako naye omunaakubuuza ebintu kugamba noga nti naye ate kyenebaza abamawulire mu butuufu nti really mumpe ekitiibwa nga pulezidenti wa mawulire sisobola gyogera kale ate oba sisobola kuba first of all ndi munnamawulire ate nze sikola ku lugambo ku bannamawulire bannange sisobola nsobola abantu bangi bajja nibagaa nti no baba bambuza abokwogerako bannange ndyogezere ku munnamawulire munnange awo ba stupid mbandiko n'ekikyala kiba tekisoboka just era nomwe mba mukibeera sigamba kutaasa naye ne bannammwe kati ffe omulimu wali agambye gukugwawo ate naffe nitwekuba kati tandika kati mbuki serious gore osanze omuyimbi ba munnakatemba ng'ali ku munnange nze ngwakubyemu oluyimba ne bwamubbira mukyala tasobola tuka agamba kansinte naye ffe oli n'alingiriza kugamba newebuuza abantu betulaba ate nga twasoma weewo teri munnamawulire anakubanga teyasoma ate kati onookola otya ku society you are the watchdog of society you are the ears and eyes kati ate ggwe nga tewasoma ne bwoba tewasoma kuba okusoma si kwa buli omu at least tuba tutegeera ye ndowooza ebimu biri byona understand n'engeri gyetuyinza okukikolamu tetusobola naye byetusobola tubifeeko kola ki okubitereeza ndowooza n'ekibiina kyaffe kiri kya ejjawu kyongeremu nakyo kuluma kubanga tutera okwerumaruma ne tubulamu mutuufu atukuŋŋaanya nze nfuba era nze omutakola musango midiya neki natawulula entalo mako naawe makona ani omulala abbe ate ezo zaali ezisukiriddemu naye ne tuzikwata bulungi ng'abantu abakulu ebyo ne biggwa era nebaza nnyo okuba nti mumpuliriza ebyo ne tukola kino tubimala era bw'olaba ng'ekintu ekikulika nga kiri ku munnamawulire munno yekyoba n'ekisolovingi nga kiggwe ate ola tuyingira namu byabayimbi ng'omuyimbi atakuse n'owamawulire nakyo ne tukola ki netukimala ekyomulangira suuna kyekyatulemerera paka nekigenda mu kkooti naye neyatuwabira neyabwira yamanyi ebyo bannange kale tuneeyanza njagala okwebaza kipaje ekibuuzo kye kimu kyokka kimusibwa alagi ekibuuzo kyange kiri nti abeeta tukimanyinga ekwasi y'obudde baisaawa ttaano kituufu balowooza kuggalawo miryango obudde kugenda kukwasaganya n'essaawa meka era zogenda kubanga olinya ku stage so that omuzanyo oguzanya gwonna egugwayo nga temukubirira akubirira ok ekibuuzo nja kiwa production manager akiddemu ensonga lwaki Alan yakutenze production manager w'omulembe omutebi nti mbadde mu theatre for a long time manye obudde era omuzannyo gubira ddala mu budde abantu bagenda kugula baba gunyumirwe ate baddeyo waka nga obudde bukyali Alan agenda kuzannya okuva ku first entry esooka mpaka ku climax
mbade nungi na gamba it's hard day. Please. Anyway, mba mu production, mkwa isa mama Brighton, that is why. But nungi na mu referring ako nga omukazi. Na ye kali mukazi musajja ajja kuba okuva short time sempa kalegwa. Ebintu byo muzanyo tebiringa bya bayimbi, to muyimbi ajja kulinya ku stage sawa nya. Oba satu. Productioni bwe tuba mu theater bya ukana mu ko katono. Kyenvudde mugambi nti wano mugaye lwaki tomaze ye byambalo byonga saminsa ki bwajja ku stage. Wano mu press conference abadde alina kuva mu bbanga. Kozi ku stage tagenda kusobola bikola ajja kuba mama Brighton. Thank you. Kali, njagala okumaliza press conference nga mbeebaza bannamawulire mwenna, ba blogger, ba TikToker mwenna, mwebale kumbeerera, mwebale kujja. Nga bwe muzze mu bungi, bwe mba mu airing ebintu bino, mbasaba busabi. I'm not commanding. Just be polite. I'm just humbly requesting. Kuba nange guno omulimu ngumanyi tubikwata nemubitereka naye bwe bamala okujja munosuula eri but let's show one love yeah okay neyanze niyo neyanze nge all journalists bloggers tiktokers facebookers youtubers mwena akasembayo kuba youtuber ku content wa Friday ba YouTuber mwenna njagalo bagambe ekigambo kino to all YouTubers watching me right now, please on Friday turn up in big numbers Kali, thank you so much guys corporate love for my Okay, good evening, good morning, good afternoon, depending on when and where you're catching us from. Bampita Musoga Eclipse, tuli ku Gagamelu TV na Tera. Unako lwalero tuze wano ku passport ku press conference ya Muganda wafe, Alan Cruz, rango na ine chibugu, chibendo vela wali eri ku theater, La Bonita. Unako lwalero tugenda kogera muko ne Alan Cruz, na inga tetuna yogera ne Alan Cruz, njala tukogere muno mchala gendo kubanga kuwasaganya ensonga za production izo na atuguli ya linking atia na Alan Cruz, ovulambo vutambude vutia na Alan Cruz, bichibi bako zebo na together, era kunakuluwa show specifically tusubirechi ya gena notuguli ya ticket tuzijawa, kwa ya galo support kango limonsiza Awero yambo cha tulabikeni tutuwala music industry kwa another level tulabikeni tutuwala comedy industry kwa another level nsapo tuguze kwa Gagamelu TV Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh abasilamu mwena na abatali basilamu mukama yeba zibwa bagamba mukama mlunji no mukama yeba zibwa yes that mbala msiza nyo umweba likubeda kwa okay. Yes nchiso kera dala Alan Cruz on meeting at the Omwaka nga sigujukira, which year was it? After COVID. Namumi nali namu meetinga before. Na yo kutandi kukola na ye like closely, it was after COVID, I think 2021. Nali indaba mama Brighton before. Like, you know, insija tulimo ya content. Abazanyi b'emizanyo, nga mulaba abayimbi nti aba awulira ennyimba z'omulala kati naffe bwe tuli. Bw'olaba omuntu alese content owaayo obudde okumulaba. Kati nalinga ndaba mama Brighton, nendaba nga guy alina talent naye nga alina byabulamu being nti ffe twafuna omukisa ne tutandika n'abantu abaali baakola ne batutendeka. Kitegeera nakubulira kino kikolebwa kino kikolebwa bwe kiti kati abaana b'ennaku zino bwafuna essimu ye nakola akantu kene kagoyinga viral nga ayongerako ebirala okitegeera kati namulabanga nga ndabaga yali talented ebintu bye binyuma nembeera nga mufollowinga mpola so nga naye gyali ate amfollowinga anjagala kati one time bwe twasisinkana nangamba naye nkwagala kwagala nnyo tujje tukoleyo fenna something ne mugamba okyagala nti ye ne mugamba ngenda kunoonya something kye tukola fenna kati after COVID nga gwaka nga bagenda okugulawo amasomero ne nfuna idea yokukola back to school episodes ezo nti abaana baali bakuze nnyo after COVID jukira 2 years nga tebasoma ne ngamba I think I can do this
kati nga bomanya abawandise chintu crossing obongo bo nokolerawo manya ani anatula mu character ne mugamba naye chenjagala njagalo chuseko ku character ove mu mukazi omanyi industry na bantu chokola bachiku branding ako ntjoli kati bayambalanga gomesi nga ndabanya abantu bamu ne muganjagala tulaba abantu banakukiriza ngozanye toli mukazi kubera yagala yekola ngera muwala ne mugamba bwe namala omunyonyolamu nangalwa kisikoze nga ndi muwala ne mugamba kyuka muko this time round ntabwo tokyagala kikolenga muwala omanyinza yintu nyina bwe mbiraba nga content creator ne mbiraba nga omuzadde mbirabira mu biti bingi ne mugamba kati njagala lero kyuke muko ozanyenga omwana era ne muzanyisanga omwana wange omulenzi abantu balaba nnyo episode zeze nnyo koze zaali zinyuma ne ngenda muwa empale ya uniform nga nene bweti kati abantu bagiyitanga ya headmaster yes koze yeyali character abantu bagiyitanga ya headmaster nga buli episode zezibayo bagamba ha ana niyambadde empale ya headmaster but bambi bazaagala nnyo nange nebinyumira lwakubadde nga bomanyi episode zituuka nezikoma natuuka nenki endinga and then ne tusigala nga wetulinga tuli bakyali is a good person okay akyanjawulo ki kye wasanga mu nzannya ye nga actor osobola osanga omuntu azannya nolaba nomukompeyalinga kukubala nogamba ono alina mukano ka extraordinary Alan we namusangira ali amaze okola erinnya linga mama Brighton abantu bano abakozeko kumanya naddala ku internet okwo bamenya ng'okola naye ekisooka yekkirizisa nti abeera amanyi wakabi naga nze nga bwembadde nkola ebyange mbadde mbikola nga babiraba naye Alan awuliriza ayina mugamba nnyo nti oli mwana wa mpisa nti tetwesinga kinene ne bemba musinga simusinga kinene naye alina respect gyakuwa n'otuuka gwe n'owulira ng'oswala okuba nti nno akuwa respect eyo nti mwana mulungi era namugamba mama we yakukuza yeebale oli mwana mulungi obeereka naawe okitegeera ebintu bya talenti byawukana nti nze nyinza okuba nzannya kyange naawe ozannya kikyo naye nga ffena tuli talented kati Alan alina naye talenti eyiye gye sitasobola kuweeyinga ku minzaani nti eri bweti oba eri bweti but ekisinga muno nga tukola omuntu kasitaba ng'awuliriza nakola ensobi n'omugamba Alan tekirina kubeera bwe kityo kubanga ffe tuba tukola eri guba muzimu nyinza n'okuba nkutta akacupa n'enkakasuka okitegeera naye asobola okitegeera nti ali akasusa akacupa kano not because nti ayagala kunkuba oba kunzikakkanya but because ayagala muwe nzigyeyo kyayagala okitegeera kati Alan tomulaba nko ng'anyiize era nga bw'akola ensobi nakola nga otusiza feesi nga gyonagamba mama I'm sorry mbadde sigendedde kikola bwe kati nkikole ntya that is Alan okay tutuuke ku show production wise ani agenda okwasaganya production ani agenda managing stage era mweteeseteese mutya nze ngenda okwasaganya production yonna tweteeseteese bulungi yes tweteeseteese bulungi obudde buno bali mu kuzimba stage kitegeeza by Thursday genda kuba ewedde rehearsals zigenda zo maaso ge tuzikolera yes kati tujja genda ku Thursday ku Labonita to run through like yes tulabe yabanga ki sound yaba abazanyi bamanyire entries babyenjogera abantu babitegeera yes bamanyire entries nti nyingira wanonze nkola bweti that will be a Thursday kitegeeza by Friday tujja gituuka konga yes byanjawulo ky'abantu babasuubira mu shoozi Labonita yo nno etuuka akaseera nejjula abantu bafe abamu ne babeera ku mulyango mugenda kikola mutya kuba alani abantu bamwagala inshallah bwenebejjudde allah bwana abatugeredde kubeera kyetwagala bajje bangi ejjule tubagobe mwagala bajje bangi ejjule tubagobe olala mugende wagazi olala tufune wagazi tujja kuba tutegedde nti alani azitowa bwekiti
nga tukende wagadze naye nga bawagizi ba Alan basubire kirungi basubire kirungi ticket so sawa zineza za fulumye ko era wezi baza fulumye basobola zisanga abagalo zibwe weziri wano wenyine ku Papa's Sport weziri abali ku social media osobola contacting Alan Cruz obanze kenyine mu inbox yange ticket yekutuka ko wona woli ne bobera paida they deliver Nekula bonita weziri. Ama achitute kulevu ndani. Ya, vina mitu vya yanguwa. Hmm. Evi mtu Museveni ya vyanguya. Nyeze wala? Jogenda wala. Hata ni atufuga, tulivwa. Evi mtu Buchamani ya vyanguya. Yoko nye. Feje tuagalo uli devyo. Neta manake. Osipa no gamba pressure ya kola chini. Uchitegete, iwe mbadenzija. Mamanimu nyigamangu. Abantu nyigamangu. So, a performance is to suvida. Aba imbite vajia kupera banji nyo kubika muzanyo. Umanyi waliwe bivuru bino. Tuba tulino mtu kwa tuzo concentrating ako. Aba imbi nebasuka. Nebono na maulile gomu. Nene mune ange chenja ule chirimu. Lwachi atembi waga ambo wale ero. Bajira bidabi. Na aba imbi ya wagendo bera mbagenda kuzanya. It is a production. It is a theater. It is a drama show, like not a musical show. Abayi mbiba no bayimba nyo bambi baba ne concerts. But whoever wants to see omuntu nga ayimba, I think ojamulinda mu concert unless ngo muyimbi yazanye naye nga wazanye waiwo okuyimba. Ajja kuyimba ateda ajja kuyimba ekyo ekirina okuba mu production like mu muzanyo. So Cynthia imbe nyimba ze tano bachi kuchitegera it is a play okay. Yes natumaliriza obugambo bw'obusemba yeriye abatulaba abagenda okujja naba bali ebweru abagalo kubanti ba supportinga oyina namba esimu yonaje basobola kubanti bayita ko kubanti bagula ba purchasing tickets okugulira kubali eno nga ya debote bagenda sobola bela abali ebweru abasinga bayine namba ya mama Brighton kwa mama Brighton numbers azisteka ko kugundi kumikutu cha kozesa yes bamu contactinga bamu wagira nebo batoliwo osobola gula tickets ala nazigaba koza inaye abantu nga yandi yagadde nnyo okujja yes naye nga talina sente nga nekula bonite awulira atya yo awulira nge kinene kati ababali ebweru bwe wa Alan sente in form of support ateye Alan tickets nasobola zigabira abo abandi yagadde okujja naye nga tebalina sente Mkulagana yone Alani, ngatumaliriza mkozi wa maulire ngafe at the same time azanye mizanyo. Ebi nitu bine bibi ditewali cha affecting china acho. Tebina ewe kwa atagani, leo kulekango mtu wa yagado bigata. Ere mizanyo mwejiba tambulira bulungi. Maulire tegaina ya deyengiri yonajega. Okufobu finze, ne banga linakola na ye, nga mga mantuja kushooting encha kusama mkaga. Hava wali. Kati baba ina interview yeyona oba ina byagenda okola amekinga sure nti abimala before saa mukaga bwegutuka mukaga ne tugenda ne tukola ate era bwaba inayo kya inayo ngo bayina yo press conference oba chi na yangamba bina ebintu bya buntu na ngamba ino mama what kusawa 10 ina ka interview mbali nyagala ngende nkayisewo era nawo okolo manyi nti bwenkola na ya ina interview kusawa 10 kuba ekimu kisupporting ekirala ayinza okuba mawulire gyafuna akasente ate akasobola okumuleeta mu kushootinga kati bintu byakutegeeregana n'akubuulira nti olunaku lwogambye kushootinga ku lwokubiri mu butuufu ndi bize nyinako press conference n'omugaka kale katupushinge ku Wednesday yes webite bwebikola okay. Emizanyo zino ejedda mwazanyiranga mu theater nga okubreakinga through si kyangu TV nga okubawa airplay si kyangu n'abaana bakati emizanyo kati social media omwana abawaka ne ye recording akantu mukama n'amuyamba n'akasawo oyinza otya okunyonyola social media eri omuntu atulaba agikozesa abavubuka abamu bagikozesa bubi ne bamaliza nga bali mu makolera oyinza otya okunyonyola social media ku mizanyo ejedda ne kati obwangu buliwe eri emabega kyabanguira ngo bakati Ngo yogera nyema begandi wadi. Sigandi eto oli wadi naye. Ne social media si yadanyo. It's as if you're saying nti ndi wadanyo mukwana. Oli wajojuzi. Oli wajojuzi wana. Kale chenyinza kugira social media tena chaka. Chenyinza kugira kwecho nti kati abantu baina access nene. Okulaga nti bali talented. Okusinga ateruli. Ntiduli abantu ateka social media nze chenjira wako nti yayo nonye somehow somewhere buli kintu kiba nechibi chacho ba nechirungi chacho
social media tunze nya abantu nga one of those people social media bewe yakolera cause nze nalinza nye wanko kato however abantu bali bamanyi na yenga sinyo nti twali na catalyst fm za nye jiri ku tv by then nalinza nya batabangu fungali ku tv ngosanga ya abantu bakumanyi because of batabangu fungala bela ku bukedde na ye sinyo nga now nti ate bwena leta ebintu ebira bwena leta embozi z'amalwa abantu nga balaga nti abamatono bamanyi n'ate abalabe tebamanyi okitegeera nti abantu kati balina obudde bungi nnyo ku masimu gaabwe okusinga tv nti gwe wenyini oyinza okuba ng'okola ebintu bino naye ng'olunaku lweweraba ku tv tolulina unless ng'obadde okomyewo nosanga nga abaana bakitaddeko n'otunulako bwoti ate era otunulako butunuzi n'okola ki n'obivaakonodda ku simu yo nti kati abaana ab'ennaku zino balina obudde bungi nnyo ku masimu balina n'omukisa munene nnyo okufuuka basita nti omuntu ne bwana tayagala kulaba ajja kuba ayita bw'ati agenda asanga akantu agaye kano nga bakalabye nnyo kandabe ekirimu okitegeera nti ate kati nakyangu okwegeejinga nti kyenkola kiraga kinyuma oba tekinyuma bw'okikola nga kinyuma then nekikupushinga okukola ekiki ekirala naye luli nga abantu mulina balinda okujja mu theatre abakulaba abajja mu theatre be bakumanyi abatajja mu theatre tebakola ki tebakumanyi kati tuyina waz kati theatre eri buli wamu lwakuba deera kyononamu nti n'abandibadde bajja mu theatre tebakyajja olw'ensonga bye baagala okulaba biri buli wamu kati TikTok theatre bali okwo abamanyi abatamanyi abasobola abatasobola kwega buli ky'oyagala osobola okifunako so ng'ate ebintu biri mu theatre yo binyuma okufa ate kati theatre yakyukamu kati mostly nze nkolera nnyo ku Bativari Theatre wensinga okubeera naye waliwo emizannyo nga mirungi ate nga giri educative naye olw'okubanga nti abantu bo balowooza bwe naaba nkyagala bagamba n'ogamba mubituteere ku intaneti kati bwe tunaabisangayo ku YouTube yes mu buliri of which olumu kikolola tekikola kati so abatulaba ate ku intaneti tuba twagala abatulabire ku intaneti then bajje babalabeko in action yes live oyinza okuba ku intaneti ondaba ndi mweru naye nga live ndi wa braka bwenti wali njerukamuko naye ate oba olina okujja okulaba nti bulunaku muddugavu bwati ayinza n'ogamba nti wakwata mu kizigo nga bakuwaayiriza baba bayogedde mu bubi n'ebintu byeweebalama basose ku myaka nontabugedde nnyo nti so siyogera myaka bannange mubeere siriyasi namwe wazaalibwa mwaka ki buliwa sigujjukira saaliwo tebanzaala nazirika waito nategeera nazirika n'okudde engu ate ne maama yayisibwa bubi nga naye mwaka tagukola ki wadde engulu ng'oli mu pisi yes kyokka ate ne maama engeri yafuna shock ng'azadde kati ngenda omubuuza omwaka nga tabijjukira mbasibudde abantu bajje mu sho badi abalungi abatwagala okuzaama obuzaami bambi mujje muwagire mama Brighton Alan Cruz Cruise Exclusive Mr. Handsome anti bwate bwe yayita mujje muwagire akaana ako kalungi omanyi industry eno ogiraba funa tetulina mpisa naye n'omuntu gw'osanga n'ogaba bambi maama we yakola omulimu nga mwetowaze ng'akoleganika naye Alan oyo si muluvu omanyi ebintu bino bwe tuba tubikola naddala content waffe ng'olaba si muluvu waliwo omuntu akaluubirira bambi he's a good person mujje mumuwagire ekintu kino akyeyagaliremu okay nange sijja kubanga nyongera ku bigambo ebyo ffenna tugende tuwagire Alan Cruz ku lunaku lugenda kuba Friday tugende tumuwagire wali eri ku theatre la Bonita tickets bakugambye osobola okujana kuva passport emakindye at the same time osobola okugenda wali eri mu kibuga ku theatre la Bonita ojja kusobola okubanga ofuna tickets zo bampita Musoga Eclipse.